kale sula negamye nti alekerera amalire ge sinamanya bwekyetegeeza Pawulo muzzukulu wa Kirimuttu yamalako kolegi nga tewali mbojjanyi yonna tewaali era ku ssomero ku nkomerero y'omusomo gwabwe Pawulo kolegi yamuwa ekitiibwa eky'enjawulo mu kolegi omwo mwalimu empisa nga buli nkomerero ya mwaka omukulu wa kolegi ayogera eri abayizi naye ku nkomerero y'omwaka ba Pawulo mwe baafulumira Pawulo yalabira awo ng'afunye akabaluwa akava ew'omukulu wa kolegi nga kamuyita baalogera dda nti bakuyita embuga si buganzi bw'atyo ku ssaawa endagaanye yatambula ng'ayolekedde ofiisi y'omukulu wa kolegi bwe yatuuka ku luggi lw'ofiisi n'amira omukka n'awuliriza munda teepu yali evuga yali akyeyongera okuwuliriza omwasi ne gumusonsomola najjayo akatambaala n'aguziyiza yenna ng'ajugumira n'akwata ku kide ekide yali ekide kyalinga ekiwendula ekiwendule kubanga olwakikwatako nekyerera embula so nga Pawulo yali akyayagala okugira ng'akyali awo wabweru ekide nga kimaze okumuloopayo yali ateekwa buteekwa okuyingira omutima gwatandika okumukubira okumu okumu era amangu ago omuwandiisi w'omukulu wa kolegi yamugulirawo kyokka n'amugamba okugira ng'akyatuddeko awo kubanga omukulu yali akyayogera n'omusomesa wa Pawulo guno gwe gwali omulundi gwa Pawulo ogw'okutaano okugenda mu ofiisi eno ey'omukulu wa kolegi naye yali talabangako maaso ga muwandiisi wa mukulu ono nga gakisa nga ku luno mu butuufu omukyala yatandika okunyumya ne Pawulo nga bw'amubuuza nti Pawulo yoddayo ddi olunaku lw'oliddirayoko olulindiridde n'amaddu ye bannange olina abakazi bameka owulira omukazi ono omuzungu mpulira nti mwe abaddugavu muyinza okuwasiza ddala abakazi nga kkumi musajja wattu yali tannaddamu bibuuzo bino byonna oluggi olugende w'omukulu ne luggulwawo omusomesa wa Pawulo eyali akyakutte ku munyolo n'amuyita nti Pawulo n'ayingira oluggi ne luggalwawo Pawulo bwe yayingira omukulu wa kolegi n'amuyisa amaaso n'ajjako galubindi ze n'amulamusa nti wasuza otya nno ko Pawulo nti bulungi seba ate ggwe omukulu kwe kumwokya ebibuuzo nti olunaku lw'onoddayo ewammwe baalukubuulidde ko Pawulo nti nedda ssebo era kyeyava abuuza nti ebbanga ly'omaze wano olowooza likugasizza ko Pawulo nti nnyo ssebo lingasizza awo omukulu we yatuukira ku nsonga eyali amuyisizza nti yamugamba nti mu butuufu naffe tusanyuse nnyo okubeera naawe olabye banno bwe babadde bakwagala ate kyali kya kitiibwa banno okukulonda ng'omukulembeze waabwe era nsanyuse okulaba nti obuvunaanyizibwa wabutuukiriza bulungi kyokka kyo si kyenkuyitidde basomesa bannange nange tuteeseza nti ku nkomero y'olusoma luno nze sijja kwogera eri abayizi nga bwe nkola buli mwaka wabula tukulonze ggwe oyogere gye tuli manyi nga ffenna tujja kuganyulwa nnyo ate ne banno ekirowoozo kino bajja kukisiima nnyo ng'amaze okumutegeeza olunaku n'essaawa ey'okwogererako omukulu yasiibula Pawulo nga bw'amwagaliza emikisa obutakulima nti Pawulo yaddayo okukomba ku mpeke y'otulo okuva olwo buli kaseera yabeeranga awo ng'alowooza ate n'okuwandiika bye yabanga agenderera yabeerangawo mu kulowooza n'okuwandiika bwe yagendereranga okwebaka ate n'amala afunayo akantu n'awawamuka n'awandiika ate bwe yagiranga n'alowooza ku ngeri gy'anaayambala era yasalawo kwambala kikungu
Agamanti, ekisenge ekitulwamu kyajula bugule ate buli muntu essaawa yagikwata kalimi. Nga bonna bakalidde bulungi mu bifo byabwe, Paulo yayingira ng'awerekerwako omukulu wa college. Oluvuvumo olwali mu kisenge ne lugwamu amangu ago, abantu ne bayimirira. Ng'omukulu wa college amaze okubalamusa, bonna baatuula ku ntebe zaabwe ne basirika becce. Omukulu wa college yayimuka n'ayanjula Paul. Ng'amaze okumwanjula, yamusaba atandika okwogera. Paulo yatandika okwogera. Sebo omukulu, abasomesa bange mwenna, bayizi bannange, ennaku ezo kyambuukako nali ntambula eyo mu Yorkshire nga ndi mu bbaasi, omukazi omuzungu n'ajja n'antuula kumpi. Yalina obwana bubiri, akalenzi n'akawala. Akalenzi kalinga ka myaka 10, ate akawala 7. Obwana buno olwandaba ne bunsonga mwenne, ng'akalenzi bwe kagamba nnyina wako nti, "Maama, laba kaddugala," ate akawala ne kamuli ekimuli nti, "Maama, manyoyo munansi." Nnyina w'obwana buno yatandika okubukomako nga bwasonga olunwe ku mumwa nti, "Sirike, mulekeraawo okuba ab'ekyejo, mulekeraawo." Naye buli obwana nga si bw'okomako, akawala kye kaava kajja we nnali ne kambuuza nti, "Kaddugala, kiri kiki eyewammwe? Konze kiki koko nti okuba ng'osalinkiriza mu kibuga n'osanga empologoma ng'eyinaayina?" Nange we nakawabulira nti, "Kyokka nange simanyi bulungi kubanga omulundi gwe nasooka okulaba ku mpologoma nagisanga mu ddundiro lyazo ene London." Nnyina w'obwana buno yakyuka n'antunuulira. Kyokka nange nasigala neewuunya obwana buno kye bwava bulowooza nti mu bibuga by'abaddugavu ensolo ziyinaayina buyinyiyinyi. Wabula nange ekyo kye neebuuza, ate ne nzijjukira ebitabo ebimu ne television ezimu, era neneeyongera okufumiintiriza. Ne nzijjukira nti nange waliwo bingi ebikyamu bye nnali ndowooleza ensi z'e Bulaaya. Gamba nti nali manyi nti mu bazungu teriiyo ttaka oba omuddo, era nnali sikirootangako n'omulundi n'ogumu nti omuzungu ayinza okukwata olweyo n'ayera oba enkumbi n'alima. Ate era nnali simanyangako nti Ekongo eriyo abantu abawanvu. Ebitabo byatulaganga nti Abakongo bambuti. Mu kutwalira awamu ebirowoozo ebikyamu ku mawanga amalala, biviira ddala ku butabaawo mpanyisiganya ya birowoozo wakati w'amawanga n'amawanga. Noolwekyo mpulira nti akadde kano omukulu Ssebo kompadde ka kitiibwa nnyo, ate era kakulu ddala. Kyenva nkwebaza nnyo nnyini ddala. Ekigambo kye mpeereddwa okwogerako mu ddakiika obudakiika zino kizibu nnyo, mu butuufu tekiyinzika buyinzika kubanga kigazi nnyo. Afrika efunye ki mu bugunjufu bwa Bulaaya? Mpozzi nga sinaba kwetantala kibuuzo kino, kanjogerereko wano nti sikiriziganya n'abantu abalowooza nti Afrika tebangako na bugunjufu ng'abangi bwe bagamba. Waliwo obujulizi bungi mu byafaayo obutulaga nga tetusigaddeemu na kakunkuna nti Afrika yalina obugunjufu obwa waggulu ddala. Okusooka, kimanyiddwa nti omuntu eyasooka yali mu Afrika, ate n'obugunjufu bw'ensi nga Misiri ne Zimbabwe nabwo bwa lwatu. Wabula abazungu bwe bajja mu Afrika ne basanga mpozzi mu bya sayansi nga Afrika eri wansiko, bakitwalirawamu nti Afrika terina bugunjufu. Bulaaya yatuwa engoye, so nno ng'era abamu ku ffe twali twambala, era nga n'abamu ku bazungu bwe baali bayita obukunya. Abazungu baaleeta eddiini y'ekikristaayo, baaleeta okusoma kw'amasomero, baaleeta eddagala ettabule mpozi mu ngeri ya sayansi. Weewaawo batuleetera n'ennimi zaabwe. Mu kutwalira awamu, abazungu baagezaako awatali buwanguzi
okutufuula nga bo ebyembi buli atasobola kufuuka nga bo yabalibwa nga atali mugonjofu era olw'okwagala okutufuula abazungu abazungu baddugavu abazungu bajja mu Africa ne bagezaako nnyo okufeebya byonna eby'ekiddugavu nga babiyita ebya wansi era ebya sitaani wanuno waffe mu buwangwa obugunjufu nabaleetera ebigambo ebyo obugunjufu n'obuyivu oba obutendeke nga mbibaawulira nabyogerako ko wano naye abantu abasinga oli abeera nga muyigirize naye nga si mugunjufu si buli muyigirize nti aba mugunjufu nabibannyonnyola wano era omukulu ono bw'aba ayogera ku kigambo obugunjufu ndowooza oba okitegeera bulungi agamba nti ate ne bagulumiza era ne batukuzisiza ebyabwe n'olwekyo okunywa omwenge omunnansi n'okuwasa kw'ekinnansi byonna tebikoma ku kuba bya wansi naye era bya sitaani b'abazungu bwe balowooza kale nno bannange Africa bw'etyo bwe yaganyulwa mu butuufu nze ngamba nti omutwe gw'emboozi yange gwandibadde nti biki Africa bye yafiirwa bwe yatabulatabulwa obugunjufu bwayo n'obwa Bulaaya naye nga bwe guli gutyo bwe guli omutwe gwe gwansabiddwa okwogerako mpozi kyenyinza okubagamba wano nti kiri nti Africa tekyali Africa n'obwafrika bwayo osanga abantu baffe bangi nga basanyusibwa okunyumya mu Lungereza oba Olufalansa wadde nga banyumya bokka na bokka osanga nga beesiize eddagala mu maaso mbu beeruke nga bakwata mu kizigo mbu bafuuka abazungu kyokka mpulira nti nammwe mweyanika mu musana mulyoke muddugale ekyo si kituufu abaddugavu ababaddeko wano obasanga nga bwe baddayo tebasobola busobozi kugumiikiriza baŋŋanda zaabwe enkomoleetu abaagala okubasuza n'okubaliisa obuliisa bagamba nti toyinza kuliisa bantu bonna ate naawe ne weerabirira mu ngeri y'ekizungu bwe bityo bwe bitambula bangi ku baddugavu bagezaako okwambala mu kyeya ng'abazungu bwe bambala mu budde obw'obutiti babwana tayi wana basikooti bwana kooti ate byonna nga byawuulu ekyekitalo bannaffe bano gye bakoma okugegeenya mmwe abazungu n'obugunjufu bwammwe gye bakoma obuteefaanana ng'abafirika wadde okufaananira ddala mmwe ne bafuuka bannampawengwa eyo nsonga nkulu mu bazungu toliiyo na wano ebyobuwangwa byo obyegaanye kakati gwe munnange tukuyite matanka ne ng'ampale z'abaseveni kubanga bw'oba tomanyi lulimi lwo nga n'olw'abannaffe nalwo olutankana kati tukutuume wa ggwanga ki era bye nabadde njogerako n'emikwano gyange abavubuka abatoototo eyo gyembe gye mpangaalira nga omwana ng'aba nze natuula siniya ey'okuna naye okuŋŋamba nti mpandiike Luganda luzibu nnyo Oluganda luzibu nnyo okuwandiika ebbaluwa ey'Oluganda Oluganda luzibu okuwandiika omanye nti n'Oluganda luzibu ne mugamba Omungereza asobola okuva eri n'agamba nti Olungereza luzibu okuwandiika abaana bakuliddemu n'abachayina abachayina omuchayina ne sitera ate bo abayindi bannaffe bageegenyaako mama oli atya osibota mama naye omuchayina tayagalira ddala naye omwana nga bamuzalidde muno alina emyaka 30 mu China ng'ali muno naye nga talina lulimi lulala lwakozesa naye nga lulimi lwe Oluchina naye nga muno mwakulidde mwazaaliddwa awezeza emyaka 30 kati omuvubuka ne mugamba kakati Olungereza dwa olutegeera bulungi n'aseka n'aŋŋamba nti kati gwe Oluganda walusoma anti kati Oluganda bw'oba tolusomye
tosobola kulutegera ekyo bananga bagalwa kichamu okugamba nti olulimi lwo olina kulusoma nti kati oluganda luzibu era tuwedenga tulusoma ne kusomero naye nga luzibu olulimi lwo okulusoma kirungi kuba ogaziwa mu kutegeera n'okumanya ne mu mpandiika naye mu bino ebisookerwako abaagalwa waliwo obulagajjavu kati omwana oyo yatuula siniya ey'okuna naye nga ngamba tasobola kuwandiika bbaluwa ya lulimi Luganda tasobola kubanga ensonga gyawa nti Oluganda luzibu naye nga Muganda kati awo abaagalwa twekembe twefubeko tulabe nga tubaako we tutuuka mu nsonga z'olulimi kati oyo mwana muki mugambe nti muki Muganda Muzungu byawuliramu ensonyi ng'akubye embogo ate nalutalumanyi bulungi tuli bubi nno tuli bubi twetaaga okuyambibwa mu ngeri ez'enjawulo ayongera n'agamba nti ekyomukisa nkakasa nti okwegomba eby'ekizungu mu ngeri eno tekiyinzika kubeererawo ddala ebbanga lyonna mu butuufu ekiseera kinaatera okutuuka omwana w'omuddugavu lwaneetamirwa ddala obugunjufu bw'ekizungu nga bawongera ku byagala bwagazi era n'agezaako mu ngeri yonna okudda ku bubwe bunnansangwawo olwo omuddugavu aliba takyayagala kwogera lulimi lwa kizungu wadde okwetuuma amannyaago amagwira aliba takyayagala gavumenti za kigwira era alifuba nnyo okuzza gavumenti ezaaliwo edda mu kulowooza kwange nze nga Paul we tulituukira ku kukyawa ebintu ebigwira jjukira omwana ono abyogerera mu koleji ayogerera mu bazungu kyokka gy'ayatulira bino era ebintu ebigwira era we tutandikira okwagala ebyaffe ne tubisaamu ekitiibwa ago ge galiba amagoba agasingira ddala obukulu okuva mu bugunjufu bw'e Bulaaya kubanga ensuusuuta gye tusuusuuseemu obugunjufu bw'abazungu eriba etuzibudde amaaso okutegeera obukulu bw'obugunjufu bwa nnyaffe Africa ekyo kye kisinga obukulu Africa kyeneeba eganyuddwa okuva mu kujja kw'abazungu mwebale kompuliriza mwebale nnyo mwebalire ddala engalo Mubutuufu engeri Paul gye yayogeramu yawuniikiriza bonna abaali bamuwolereza era okumanya nga yasiimibwa nnyo yafuluma ebweru n'atuuka mu ofiisi y'omukulu wa college ng'eno mu hall engalo zikyavuga akawungeezi k'olunaku olwo Paulo yali agenzeeko mu kifo omusomerwa amawulire naye bwe yatunula mu kasanduuko ke akaposita n'alabamu akabaluwa yeewuunya nnyo gye kaali kava kyokka bwe yakanyuluza kaali kasoma bwe kati munnange Paulo oba Paul eri babanga bamuyita Paul munnange Paul nkusaba ompe ekitiibwa ojje tulye ekyeggulo ffembi ewange ku ssaawa bbiri leero Flora yawandika oyita omusajja waakuno kyangu tulyeko nange ekyeggulo Florence nga bangi bwe balinga bamuyita ye yali omuwandiisi w'omukulu wa koleji ebitali byetegekere bya kitalo kubanga Paul gamulema okusanyuka ate yadda mu kweraliikirira Florence yali mukyala ng'akazi wadde omukazi ow'ekitema obulungi bwe nga bumwaziiranya nga yakula otumwa entumbwe kw'okomya amaaso koza abazungu batera okuba n'ebitumbwetumbwe ebyo ate ng'alina amabeere saagala muntu ayogera ku mabeere amabeere agasoomooza
yani na mabere nga gasomoza. Ala alwa mabere agasomoza mganda wange. Musajja tasobola kusigala waggulu n'aba bamuwala. Bwe yasekanga n'akulaga ku mannyo ge agaali gatukula ng'omuzira wamu n'obwennya bw'okumatama wammaggwe nga toyinza butasanyalala. N'olwekyo Pawulo bwe yafuna ebbaluwa ya Florence omukyala eyali takoma ku bwewulize bwokka naye eyali omulungi omuka, Pawulo teyalema kufuna birowoozo bya buli kika. Ekyekitalo kata atya okugendayo era tabeera Rick eyamugumya, mu butuufu teyandigenze. Richard yamugumya n'amugamba nti naawe tetoloba nnyo kasita tobeeyo bw'omu ateeteekwa okuba ng'ayisa abantu abalala bangi nnyo, genda naawe. Pawulo yali yayigiriza empisa y'okukwata ebiseera era olugendo lwe yalutandika ku ssaawa emu ziba ziwera bbiri n'anyiga ku kide ky'oku nnyumba ya Florence ne Florence yalinga yasiibye ku luggi kubanga kengere olwavuga ng'oluggi yalubanduddewo dda n'abakazi bakwana abasajja ku bbeere. Sagala kusoma byamabeere nze tibyagala hati munange nze ebyobuseegu byantama. Ku bbeere lye erya kkono yali atunzeeko ekikwanso ekyali kikoleddwa mu kikomo kyokka nga kifaanana omutima love ate yali yeezigudde ayananga abakazi abazungu abo yali yeezigudde abanga agamuku omukyalo ono ayagala okukwana omwana ono yali yeezigudde okukamala. Mazima omwana muwala ono nga bwe bamuyiwako amazzi nga oyinza okuganywa. Pawulo yava mu kulya n'adda mu kutunuulira Fuloola era olumu Fuloola yamukwatirizanga ng'amutunuulira, bw'atyo Pawulo n'assa amaaso wansi. Pawulo yali alowooza nti okukyeggulo kunaabaako abantu bangi naye kyamubuukako bwe yagenda okulaba nga ekyeggulo bakitubagiddeko abantu babiri bokka, Fuloola naye. Emmere eno yawooma naye amaaso ga Paul ge gaasinga okunyumirwa akawungeezi ako. Nga bamaze okulya, Fuloola yayambuka waggulu mu kalina abiri n'abulira ddala akaseera nga talabikako. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro akalwanya eminya, omuwala yayima waggulu n'ayita nti Paul, jangu tunywere eno kakaawa. Ne Pawulo yasitukira mu ng'eyatega ogw'ekyayi n'alinnyalinnya amadaala. Naye bwe yatuuka waggulu enviiri zaamuva ku mutwe anti yasanga omuwala yakyusizza dda engoye nga ziri aziggyemu era ng'ali mu lugoye olusulwamu, bannange ayambadde nnayiti. Olugoye luno lwali lutangaala nnyo ate nga lumpi lukoma mu bisambi. Eriiso lya Pawulo lyaggukira ku esaagala kutoma bino lyaggukira ku ki? Yalaba ki? Kandabe simanyi nze siraba. Lyaggukira ku nnywanto erirabye ebyo ku nnywanto z'amabeere ga Fuloola agaali gasongoleredde ng'ettutu mu kagoye akasulwamu ako. Mu kisenge Fuloola mwe yayingiza Pawulo temwalimu katebe konna, wabula mwalimu ekitanda ekigazi ennyo era amakulu obukula, kyalibwako bulungi era nga kibikke. Emitwe tewaliyo obutto bubiri nga buliko ebigambo nti I love you kungulu kwabwo. Pawulo ng'akyasobeddwa aw'okutuula, omuwala yagalamira ku buliri, bannange omuwala
na muisa amaso nti jango praise come praise come yeah nange yobutegwe ebyo ndetse byagala agamanti yali akyenyonyongoza omuwala n'akwata ku kapeesa k'ettaala akaali emitweto awo ettaala yali enjeru n'efuuka myufu ekisenge ne kifuuka kya kizikezike Paulo yatandulula ebigere bye ebigere we yatuuka awaali ekitanda omuwala n'amusembeza nga bwamu anange nga bwakola ki anange katimbu alawo ndabikira nga wosinga okwagala mwagala ebyonoonese bannanga anti mwagala ebyonoonese namusembeza nga bwakubakuba ku buliri namugamba nti tuula wano yali tannabugumya na kifo omuwala n'amukwata mu kiwato omuwala yakwata ate n'amulalamiza amaaso bonna ne banywegeragana Paulo yali tafunangako kabugumu kugambi teyawulira yali tafunangako kabugumu nga ke yafuna ku lunaku luno yayongera okutunuulira fuloola mu munye ezaali zitangalijja ziti nga zirigita ziti mu kiwanga n'amugamba mu mukama nti Flora, I love you. Atuba okwagala kuno oba yakufuna ddi kubanga yali atudde wali ne bamuweereza akapapula nti ajje ali ekyeggulu. Kwagala yakufunira wano ng'amaze okulaba obuteeteeyi obutangaala amabeere agasongoleredde ndowooza we yabirabira. Kaakati oluvannyuma lwa nti okugamba Florence nti I love you yaseereza ligenda mugga Flora n'amugamba nti Paulo nze nakugwadda nakwagala dda okujjako langi yo naye gwe musajja gwe nnina mu birowoozo byange naye mukwano Paulo bino byonjagalirira biyinza kututuusaawa si kugamba nti onompasa awo Paulo we yakamutemera nti lwaki sikuwasa Flora mpozi nga gwonji ye enako ezasigalayo olusoma lugweko Paulo emmere yagiryanga wa Flora bagamba nti atagukwanye yagamba nti banakitiza era kyategeerekeka wonna nti Paulo yali agenda kuwasa Flora sibyagala ebyatenze Paulo yeyeka yalita yi ateka wasanga era byebintu ebyo wasata lina kyamanyi naye nga ngambo zo zaiseda Paulo ate ye yalita kimanyi nti agenda kuwasa Flora naye nga ngambo wonna kyawulikika dda nti agenda kuwasa Flora yamukemekerezanga nnyo we yali agenda okuddirayo kyokka Paulo namwe kwekerera ng'omuwala abuuza otayodzi naawe Paulo n'akona n'agaana kaakati kwe kumugamba nti darling lwaki olowooleza mu by'okuddayo okwange mu butuufu siyinza kuddayo okujjako nga tugenda ffenna abasajja baguyaaguya ekyabantamya manya nti kati Paulo ye Flora era Flora yeppo tamulimba oyo ntagala kunguyaguya omuwala omwoyo gwamuddamu nteeko kyokka ye Paulo gweyongera kumweraliiki kumwewanikanga yali amanyi bulungi amaka ga kitaawe era n'ekika kye kyonna tekyali kya kizungu era yamanya bulungi nti okubatwalira kyeruppo ono ng'omukazi we oba omwana waabwe kwali kweboola yekka
Mbutufu na omuwalo olusi ya chimo buzanga nti darling. Darling Paul, mbulira baganda bubana njagala. Bana bali njagala ko Paulo. Paulo ne yegumia gumianga bwamubuza nti banange fuloro nsobera nawe. Omusayi gwo gwalanjije. Si ready. Si ready. Ate ogwa baganda bange nago si gwa ready. Bichi byo bichi olululu byoyogera mbu bali njagala. Nze manyi nti fenna tuli bantu. Omuwala we yawuliranga okugumya kuno. Ate natulukuka amaziga olw'essanyu ate era n'olw'omukisa gw'okumusobozesa okufuna omulenzi omutegeevu. Balenzi abategeevu si bangi nnyo. Abalenzi abategeevu si bangi nnyo. Ate era si kirungi omusajja okuba nga totegeera bane munansonyiwa. Omusajja olina okuba ng'otegeera. Ate nga mu buli mbeera yonna kuba abakyala bamanyi okubuuzabuuza ebibuuzo ebi. Omanyi abakyala ng'omukwano gw'abatembye babuuzabuuza ebibuuzobuuzo naye n'okiraba. Mulina okubeera steady ng'enjogera ennaku zino weegamba okuddangamu ebibuuzo mu ngeri entegeevu eri abakyala abo. Mukyala n'akubuuza kino nga naawe okirabira ddala kya kyana kito naye ddamu n'engeri ey'obutegeevu. Musajja gwo olina okubanga, omusajja mulina okubanga mutegeera bannaffe mutusaase. Kubanga mwe mitwe. Ha mutwe bwe gubanga tegutegeera olwo kaakati tunaakola tutya? Munnange, mu mazima Fuloola yatuuka n'okubbira munywanyi we ku kyama mbu yali alinga alina ettu. Noolwekyo nga bateeka okwanguya entegeka zaabwe Paulo Ememe yatandika okumwewanika kweyanaye nfudde kyeyava asala ag'enkolwa simanyi olaba abasajja nakyova laba bantama kali amaggwa.